mwaka buli mwaka tu tujja tukola kye bayita conference ne tukunganga na penna ne tubako ku byetuteesa n'okuyiga. So bintu bibiri olwaleero tuze penna ng'abannamateeka olwaleero okubanga tuteesa ku ebintu ebiriwo mu ggwanga ebikyuka ne practice yaffe engeri bweri okukyuka n'ebintu ebi affecting a practice so that tubeere n'engeri gye tukola ki gye tuyigamu oba twetegeke. Kati olwaleero tubadde ne former Attorney General wa Kenya gwe bayita Professor Ndugai azze olwaleero tuweerezaako ye endowooza ze ng'omuntu engeri gy'alaba ebintu ebyamannamateeka nga buli bye butambula. Ayogedde ku bintu bingi, ekisooka ayogedde ku kintu ekisooka nti nno buli waalaba East Africa ekintu kya rule of law kiri important ate kye kibeera gwe musingi ogwa practice. Ekyokubiri kyayogeddeko nti n'ekintu kya technology bengana bannamateeka tulina okkiriza nti no technology egenda kukyusa ebintu bingi era kintu kikulu nnyo kino tutandika okukozesa n'okuyiga technology. Na bangi abasoma amateeka tugenda tukola tutya tushaping legal profession eno tubenga tupracticinga naye ate tupracticinga tupracticinga ethically kulwokuba kintu kikulu nnyo maana tuyiga ate tusharing experiences mu kuyiga n'omukusharing experiences naawe bw'oba oli awo oba wano mu nnaku bbiri ng'olinako ki ky'oyize oba ng'olina ky'ogenda okukyusa mu practice yo gy'obadde opracticinga. Enkya tulina omugenyi omukulu, tulina Deputy Chief Justice wa Uganda agenda kwogera ku kye tuyita alternative dispute resolution judiciary gy'ebadde egamba nti nno y'egy'okuyamba okukendeeza ku misango mu kkooti. Era ffe ng'abannamateeka twagala muwuliriza era tubeeyo naffe n'ebirowoozo bye tugenda okukola ki omuweereza.